Omukazi nga anaafuna omusajja agenda sooka kola kye tuyita road block arrows test. Agenda zikusuulira. Ezo road block arrow test singa oziyita omukazi ajja manya nti afunye omusajja kwasobola okwekwata era ajja wulira nti ali safe. Kasita feelinga nti ali safe, then ojja kulaba nga buli kimu akigonza. That is their nature. Kubanga mbutonde bwabwe batondebwa nti ayina okunoonya omusajja gwagenda okuzaalamu abaana abagenda okumuwa jini ennungi omusajja oyo gw'aba asavinga oba gw'aba abeera naye. Ngenda kuyigiriza ebintu olwaleero. Lwaki abakazi batestinga abasajja be baagala? Eno video girabe kubanga oyinza okubanga ogenda kigenda mu enkya oba enkeera ng'oledde okirimu naye nga tomanyi kikyakuddamu oba nga tomanyi kupasinga testi zino abakazi ze bakola ku basajja be baagala. Zino azikola ku musajja gw'ayagala. Watch this video. Nsonga esookera ddala waliwo kye tuyita effort and dominance. Omukazi kino ayina okikulabamu. Omukazi ajja kutestinga frame yo. That is dominance. Alabe, asobola obeera under you, osobola omukipinga ng'ali wansi. Kyovola abakazi balina butesti bwe bakola naga nafiiriddwa naye enjala agenda kuziika asiina ssente biki biki. Ebiseera ebisinga kale babikola ku ntandikwa naye egyo mize gy'abakazi bwe batyo bwe bali. So omukazi bw'akola testi bwekyo gwe sooka ozuule muli ku ddaala ki, ayinza ogikola ng'ayagala kukuula. So olina okwegendereza testi zino abakazi bo bazikola ti any stage oshegeri. Yayinza oba ng'akusiimye nga eyo testi yegenda okuyisa agambe munaabwe namusaba ebiri yagimpa. Bwe namusaba enkumi ttaano ezaagundi kati gwe olina obeera omugezi otegeera. Bw'owulira otya eri omuntu oyo gwe kubanga omusajja awa mukazi gw'ayagala akutestinga omwagala oba tomwagala. Ayinza okuba ye ng'akusiimye nga gwe tomusiimye. So be careful. Dominance eyo. Kakuba wali agikutestinga awulira ayagala feeling a 70 nti we naaba njagala ye 12 eza data agezimpa. Ekyo omukazi kisomoleetera okubanga akwagala. Kati gwe weebuuze. Oli mu position ki naye? Gw'owulira omwagala osobola ozimuwa oba tosazimuwa oba olinayo gwe gw'olaba gw'osobola oziwa okitegeera. Bwe twogerako effort bw'obanga omuwala katugeze nti omuyinamu interest effort gy'oteekamu kubaana bagamba buli lw'obanga ogoberera omukazi ono ng'otandisa omukwano olina oteekawo period noga nti sigenda suka wiiki bbiri aa sigenda sukawo sigenda suka nnaku bweziti kati effort gy'oteekamu eyo omukazi eyinza omulaga ne gaya ali interested ali serious olaba yakozebwati yampise ne tugenda ku gundi effort gy'oteekamu eyo oshegeera. Nedda munange sigenda sobola sina transport nina okukola bwenti noga nedda mbadde ngenda kuyitaawo tugende ku kyeggulo fembi so just weetegeke ngenda kujjanku piiking effort oshegeera ajjanguke waka nina akantu ke nafunye soko gy'oyambalemu oba kakutuuse tukaze gati kakutuuse tugire. Effort gy'oteekamu eyo oshegera. So effort ne dominance omukazi singa abikombaininga n'alaba gamba gayono asobola okundabirira asobola okukola bwati ekyo kisobola okuleetera omukazi okubanga oyise test kati ziri endala test ez'omumaaso ezimu ayinza ozireka nagamu ola yakola bwati kino kyangu nange nja muyamba kasa nange mwagala teweerabira. Ya ayinza okuba akusiimi ne nkubadde gw'oba omukwanyi kubanga bw'otuuka ku muntu ebiseera ebisinga interest ekyuka otuuka n'olabanga tali ky'obadde osuubira oluusi ali green oba musirise ennyo kuba n'omuntu omusirise ennyo abowa tayogera awuuna buwuunyi kati gwena otunaga yesi mbadde nze naye siyita mulungi naye ayinamu kino eno oba ayogera nnyo oba ali bwanti oshegeera kati mbaamu naawe ebintu by'olaba noga ne nkubadde azinsabe ne sijja muwa oba oshegeera kati final yo n'esigala gyo ne nkubadde akozeeko test. You can respond to the test or you can ignore the test. Kubinte bibiri oyinobera omugezi ngo gendo chikola. Boba tumanye bakola chintu chino guys, jangwe mu inbox yange nja kuyamba osobola oyita test sezo. Always delay. Delay zezimu ku dominance test ziraga delay your response. Echo kijja kulaga nti omanyi kyokola. Topapa kubabo no papa. Then ya jamaya that is desperacy. Oyagala ojiite akukirize. Always day we fule nga atajirabye. Ainza no kudam na kamina inakusindika message yange. Yali egambe etya. Nali ngambe wenti niwe nemu naite wanzira mha nali bize. Kakati ensonga yeri weti. Oshegera. So always delay yemwira gaku power, dominance and effort. So bide bintu njalo biteke mutwe
kubanga bunoba tobitadde muto banga tobikute bulungi then ojja kufira abamu inzo kubanga mwafiriddwa dda but it's not too late kuba ofiriddwa kuba deto naiga so this is the video kakasa andi oyiga ebintu bino bitebwe bino okubeera sere bisinga test season za dominance and effort omukazi asojji kozesa osobole gu kubanga omugoba obochegera ayinzo kwanguwa na gamba anti kati kino kiri bwe kiti singo yangu wanoteeka mdensegira anti gwo gendo ogoba deni amanyaka sitamfunyeyo waneno Sichemva nkugambi ntibeira mugezi singova odamu test seasono. Kudominance ni effort. Effort jote kamunga inachi akusabi. You are investing. Oshegea, your resources, your time and energy. Obache tuita effort. Chitegezo genda sigarango omugoba kubanga. Oine chikusika chotadeyo. Oyagaro gendo uzule chotadeyo chikoze result. Chi. You want to find out. Oshegea, katibuwa finding out. Obote kamu amanyi. Obomu attention. Ubo ya galota niko mvalidatinga. Ebinte bifana na kwewechu. Step number 2. Are you a man enough for her? Eyo. Eyo yecha sinzo vera kaguji. Oli musajie chimara uva uliyao. Choyo gira si choli. Omukazi ayagala alabe. Face yeyo wefuro mkambwe wefuro alufa wefuro wakavi. Ayagala alabe. Eyo face yeyo veyo in real life. Oshegira. Abakazi bagala nyo musajja ali awate sisa sisa kugamanga you are easy nga osekera ye yeka ayegala labe ntibo tuka mando ono tamalaga jirajira tamalaga sisa sisa ulia so mukazi wamalo tegira nti ayo man enough agenda kutestinga nti agenda kuwa vlambu ino kakasanti ajavira safe ino kakasabe munaba mozade ajavira u toje mulika u ino feelinga nti nibo naba mulimu embi togenda kulaba bakazi balala abakazi baina ebintu ba testinga oli musajja ekimala kubana bagamba bobato sobola kuyita zino test ku mukazi then it takes you are not a man enough wali ebintu ebirala byoina okukola ebigendo kakasanti oli musajja ebikakasanti oli musajja mwemuli ko providing mwemuli okulabirira mwemuli protection mwemuli okubanga ddala oli musajja asobola naye kenyini okere ncha no grooming kuba omukazi ayagala omusajja akere nkya namugamba nti no ekyo tekigenda kukola niwankubadde nti ajja nyiiga anyiige ne nti ajja sigala asigala awabeyinga kubanga akizuula nti this is a man n'akimanya nti ono omusajja ne mu real life bwati bwali obaokyegera si kubeera eyo wefuulira eyo wakabi olutuuka eno ng'omukiro oguteeka mu magulu linga akabwa So omukazi ayagala awulire nti ostandize mu kye tuyita dominance hierarchy Mubasajja nga alabira ddala nti oli musajja. Yes, abaina baalabye, but oyina okusapasinga mindset ye ku basajja bazaalaba nga gw'osukawo oba okigira. Oba ofaanana nti kino tekiriko myaka, tekiriko sente, tekiriko height. Oyina okuba ng'osapasinga dominance mindset gy'ayina. Ng'oli mu dominance hierarchy ziri zennyini ezaba kaguje betuyita ba alpha male. So zino roadblock tests, so oyina okuba ng'osapasinga. Oshegira otukire dalanga alaba nti this is the guy nga tochi ali kuba guy abali ku list but you are someone now gwala banagamba yes I can relate on him so fellas kakasa nti zino test ozitegera omanye kuba zino ze zimeze finalizing so tebera na faba gx so jango joining a group bobo yagala kuyiga group weeri